Kale, maulire genfuna simalungi era nawe genkuletedde ate mwana muwala Brisher Kash TikTok abasinga mumumanyi yasuze Mukadukulu ka police kati ebiro bibiri nga nsonga kye yamukwasiza era nzize ngende maso n'okubanga njikulambululira. Ono Brisher Kash yakyaka nnyo ku TikTok okwo ng'akola ebintu eby'enjawulo. Yalwanirira koko bakadama n'ebirala ebisigadde byengendo okubanga ate nkubuulira nga bwe nkubuulira n'ensonga eyamuviiriddeko okubeera nga ayingira ate Mukadukulu. Amanya bampita Viki nsinzidde buterevu ku mukutu Viki exclusive yonna bitundu by'eggwanga Uganda gy'osinzidde n'okubeera nga otulaba ssaako okutuuliriza video. Nkusabye gimpereka like ate bw'eri nkola yange, gwe atanatweyungako mbutongole nkusabye subscribinga. Abo mara okusubscribinga kwata mukade kajye mukigambo personalize okantere mukigambo all buli kimoja kuba okifuna bulungi nnyo ku simu, computer oba ku tabyo. Yes, kakati maulire mfunagana ku batinga sinabaga kuwa kansoke mbakulise mwena bannayuganda basobodde okugenda ne mwagira abayimbi ba begwanga ku Freedom City Alien Skin n'abasobola okugenda Lugogo ewa Palaso. Now Brisher Kash bamukutte recently ku Power King Kasubi ono gye bamukwatidde nete bamukutte nti yabadde idol, tebamukutte nti ayina gwe yakubye oba ayina obulabe bwe yatuusizza ku muntu. Wabula yakwatiddwa oluvannyuma lw'okuseerera n'agwa mu maaso ga DJ's box. Jukira Power King gwagimanyi obulungi omuntu bw'obojja teyina ku stage, teyina ba DJ we babeera nti omuntu tasobola kubagwira anytime. So yabadde atambula mu maaso bwatyo n'abanga aseerera accidentally n'agwa mu byuma ba DJ bye bakozesa era n'agwira laptop ya Power King n'egwa n'eyatika. So laptop bwe yagudde okusinziira nga bwe banyonyonyodde nti Brisher ne bamukwatirawo bakanyama immediately ate n'atwala Power King najja ne babala laptop bane bagibalirira nga erimu miliyoni za sente 3 ne bamugamba aliwe miliyoni 3 eza laptop empya mukaddako. So zaatabadde nazo bwatyo n'atwalibwa ku polisi y'Enamungona era nga paka n'olwaleero Brisher Kash wakyakuumibwa. Aba Power King baagala miliyoni 3 ezigula laptop gye yayonoonesa oba eyamenyese, naye nga ne Power King ekiwaako obujulizi nti ono yaseeredde buseerezi ng'ayitawo ate n'agwa mu byuma ebyo n'asobola okwonoona laptop oba laptop n'esobola okugwa n'emenyeka. So Brisher Kash, I think Power King Kasubi management temwabadde fair olw'ensonga emu oba ensonga endala. Abaana bano ba TikTokers babakoledde sente nnyingi ate eri yali amanyi Power King tukirize oba tugaane, not until we batongoza gye bayita TikTokers night. And that TikTokers night bwe mba mujjukira bulungi omulana tomuddi kati muyimbi olwaleero n'ebiseera biri ng'ali focused nnyo ku TikTok ye yasooka okubanga yali mu management eya TikTokers night nga ya coordinating aba TikTokers bonna abamanyi buli lwakutaano n'amabala amala agagenze gakikoppa aba clubs ez'enjawulo zigenze zikoppa nga ziteekawo that segment eya TikTokers night. So Brisher Kash omu kubali hot cake mukaddako nga Power King etandika that TikTokers night era tukirizo batugane abana bano babakolera sente nyingi. I think wandibaddewo engeri endala obolyawo ey'okuteeseganya okulaba butya bwe yali sasudde ekyayonoonese. Good enough namwe mukiriza nti yabadde accident teyakikoze mbugenderevu nti oba yabadde atamidde n'ayitako n'ava eri mu audience najja oba n'ava wali webatera cause mwabawane webatuula nga ba TikTokers buli lwe bajja batuula mu maaso awo olwo olunaku lw'ebintu bino ebyabaddewo
lwerunaku olwokutanu sho ya alien skin ate lwe yaliyo mu mutima omulungi power king yali badde etunulira ddala abaana bano wa jebajje ekifo kyabwe okukitutumula paka nga nonaku olwaliro bwoyogera bwogezi power king mu matu g'abantu bamanyi power king almost yaba tiktokers era n'abantu abasingira ddala basooka kulowooza nti baba tiktokers abebavaayo ne beekuŋŋaanya okubanga be baddukanya power king so I think omwana mwategedde kiri kyaguddewo bugwi ensobi erina kummwe mwennyini at least mwali badde n'ekifo mwakizimba munda ngawe mwakinyiriza ebweru naye munda mwali badde mu setting oba room nga bwe tulaba clubs ez'enjawulo ba DJ bwe babeera nga tebasobola like DJ booth ezo nga omuntu tasobola kubeera nga atagala kugwa mbintu so yasuze Enamungona ebiro kati biri bibiri naye I think twali badde twekubamu nnyo tochi ba tiktokers babakoledde nnyo miliyoni 3 Brisher Kash tazirina tukirizo batugane teziriwo temuza ate mama we maziga temuza mchala muzala mu miranga na kuwera likirira abantu abakuze miaka baba nebi basumbuwa abantu abakulide ddala miaka balina era binji bibalowooza na ddala ku baana baabwe bwe babanga bamanya abaana baabwe bagye batambula kati mama Brisher yakkiriza amanyi muwala we omulimu gwakola amanyi muwala we life gyalivingira mso tetumwera likiriza olw'okuba nti ayayonoonye ekintu mu butali bugenderevu ate n'ekisinga okubeera ekikulu nti abaana bano tafaalidde ne ku mwenge bbaala eyo banga club eyo so ekyo temukijjaawo mwana kumuteeka ku bunkenke obwo n'ekirala abaana bano buli we bajja ku power king basasulwa yes abaana bano buli we bajjawo ku power king ba tiktokers mwe mubasasula so I think mwali badde mutulula naye ne mwogerezeganya bwogerezeganya naye ne mugamba nti kati okusinziira ku kino ekiguddewo kiguddewo suddenly tukole bwe tuti ne bwe tuti oba ojja kujjanga wano buli wiiki okumala ebbanga bweri ti naye ng'ovaawo toyina ssente era omwana yalisobodde okikola olw'okusigaza obumu nammwe oba munfuna thani okumukwata okumuteeka mu kkomera si gamba nti mpagira ekyokwonoona naye ate tekyakoleddwa mugenderevu nga buli muntu bw'agamba era nga nammwe nnyini bwe mukimanyi nti tekyabadde kya bugenderevu so byebyo ye yasuze Mukadukulu asobola okugenda Enamungona police station yawe osobola okuyitayo n'omutwalira kokulya oba n'omutwalira kokunywa sinakindi n'ogenda n'onyumyamuko naye omanyi omuntu akulambula ng'oli mu kkomera n'omuntu akulambula ng'oli ku kitanda mu ddwaliro yaba munno ddala so gw'asobodde Brisher osobola okugenda n'omulambulako ku poliisi wali Enamungona ate n'oyongera okumulaga nti oli wamu naye ne kata feeling lonely akaana ako naye nga byebyo kibadde kinkakatako okujja okubategeeza gwe napatana kukutuusaako mawulire buli w'otali so subscribing nga gwatatweyungangako mbutongole ate bw'omala okusubscribinga kwata mukade kajje mu kigambo personalize okase mu kigambo or notification eyo giteeke bulungi awo ensonga ajja kuba ozifuna bulungi zonna byebyo nsuubira okugenda oba okumulabaka osanga munaana ya naye byebyo kati saawa zino mukasabire ensonga zigonjole bazigonjole bulungi ekyo nakyo tukiveeko bampita viki.